Birthday eri mukulu wange era nga ono mukulu wange mu nsonga zonna newankubadde mu biseera by'akalulu tebatuyisa bulungi nnyo. Amot amanyiddwa nga Miles Ramiti amazaalibwa ga Dong ennaku z'omwezi 31 era twazaalibwa mu mwezi gwe Gumbanzala 25 ogwokutaano ye ne bamuzaala nga 31 omwezi ogw'okumeka Lawrence ogwokutaano sikyo era nga yajaganyiza amazaalibwa ge yesterday n'ebimu ku byeyogedde ye contribution ye eri band music. Yagambye band music yona abantu bali tebamumanyi era bamisaaki ba Ronald Mayinja akina Geoffrey Otaya ye reason lwaki Stars no bamanyikiddwa ba Dr. Hilderman nagamba wasn't it for him singa teyali ye kyandibadde abakulu bantu bakola ki tebabamanyi so tugamba okay no problem. We shall look for these people tugezeko babuuza what is really going on but tuwulire ne twanonyeza ku mukulu amanyidwa nga Ronald Mayinja ne tumugamba owaye Ramiti agamba ye yabaleeta ku scene mwali temulina kye muli mwali temumanyikiddwa ng'abantu bamanyi music waba Chameleon Bobi Wine ne Bebe Cool. What you say oyogera ki ku nsonga zino so ngaye mumanyi Ronald Mayinja nkwali talina side teyeri antama yavuddeyo first of all ne yebaza Ramiti olw'endowooza ye nagamba talowoozezza bubi wabula just ngaye mumanyi bwe mwali entitled eri opinion ye second nagamba alina ka contribution ke yatuteekako ng'ettafaali nga munnamawulire but saagala ate yeesudye nnyo takisussa saagala Ramiti akisusse alowooze nti nno fe okubeerawo kwaffe kukwenno we had good music twakoleranga mu studio ennungi abantu baali batwagala so Ramiti ka milestone ke yatuteekako kalinganga ndowooza tukayite 5%, I think 5%. So njagala kutwalako Ronald Mayinja ng'ayogera ku nsonga zino ez'okuba nga Ramiti yagambye yabateekako ettaffaali eddene nnyo n'okulaba nga abasitula then tukuba tugenda mu maaso amanya yenze Kabaka Smith naye kambasiibuliraawo olw'ensonga z'obudde. Thank you so much for being part of the show. My name is always the king himself, King Smith, Outer Slip Jazz with King Smith. Thank you so much for watching. Please go ahead and be subscribing on our channel, musharinge, mucommenting, attend interviews no mustambuze all over Uganda and Africa. Thank you, I love you, and bye-bye. Amaleta gabadde malungi twebaza okuyita mu campaign ezaaliwo eziggwa n'amaleta ne gaba malungi era twebaza Mukama olw'okutuwa embeera y'obudde ennungi. Akasana si kanje enkuba teri so tukyebaliza Mukama. Okay. Wali obaddeko okukulayira konna bukyanga obaawo okw'omukulembeze live? Mbadde sikubangako. Owulidde otya for the first time nga gwe omu ku abo abalondeddwa okubaawo? For the first time mbadde musanyufu okuba recognized naye nsaba nti ng'okulayira bekuwedde n'okulonda bekwaggwa ate nga bibadde bya mirembe nalisabye n'ebivulu babite abayimbi bakuume social distancing abamabala baddemu bakole ate nawe emirimu gitambule kasita okulayira kuwedde ate kuwedde bulungi. Kyogamba okulayira kwe kubadde kusibye buli kimu? Si kwe kwalisibye naye ndowooza babaddewo obunkenke naye abantu abalimu nga bwe bakola nti okulayira nga bwe kuwedde byonna ne bitambula bulungi. Mbadde nsaba nti ne music industry eteebwe abayimbi bayimbe okuyiya buyiya buddemu tweyongere maaso ate ne copyright law wadde nti yayisibwa naye etuweebwe wabula ku luno ng'ebibonerezo byayo eri oyo ababbye oluyimba oba intellectual property ya munne ebibonerezo bibe nti bikakali kusinga ku bino bimukubye byayo. Okay. Twakoma okulaba nga ogamba bakolewo Ministry of Entertainment omukulembeze amaze okulayira kakati ekifo ogufo bagukuwadde oba? Wano siwe bateekerayo ebifo. Tugenda stages. Njagala muntegeere bulungi Spark TV muntegeere bulungi nagamba nti Ministry of Entertainment tugyetaaga ng'abayimbi kubanga tuli bangi ate tetulina ministry entuufu etutwala. So mu kiseera kino nsaba gavumenti ekirowoozeeko omukulembeze akirowoozeeko ba artists bagwawa leero batugamba muli mu genda luli ne bagamba muli under culture luli ne bagamba muli under trade kwegamba tetulina wetufe tukola ki wetugwa n'olwekyo tusaba naffe tufuneko wetugwa kasita okulayira kuwedde n'ebivulu biteebwe tujja goberera amateeka nga ba businesses abalawe bali. Okay, katono nnyo ki ekisinza okunyumira ku kulayira kw'olwaleero era ki ekitakunyumidde? Ndowooza ekisinza okunnyumira nti Katonda atwadde embeera y'obudde ennungi ate wabaddewo n'emirembe mu kulayira ekyo kinnyumidde nnyo.
abagambye nti ebidongo bibadde si birungi bivuuvuuma tebabitegedde. Mukulayira temuba measure nti owa sound erina kuba bweti babweti. Omukolo tegubadde gwa bidongo, omukolo gubadde gwa kulayira. Kati bwe tuva kulayira ne twekwasa ebidongo niwe bitali baddewo abadde ajja kulayira kubanga mu maanyi ga mu mateeka g'okulayira temuli bidongo, mubaamu mulamuzi, mubaamu tuleberenga ku mulamwa. Mu mateeka g'okulayira temuli bidongo birina kuvuga bwe biti, actually tebirinamu. Omulamwa kumulayiza na kulayira period kibadde kirungi. Okay.